abatalina basinga emiti n'emikyafu naye ate munnange batuwala nolwaki owala n'omuntu akusinga mubuuza okikola otya bulaali tegera nfo gyokuddamu ate wawa buuza tegera tolina adde na booda tolinayo wadde kampeko y'ettaka basajja abali mu kusitula ebizimbe bamanyiira nayogedde ku mmotoka kuba gye basobola basobola akivinga naye badde nja bakoma ewabi oli nabeerawo n'agamba ennyumba yetajja gimala wewewewe kati njimale nkuweeko luumu olaba twewola nitusinga ebintu mu banka ate ezo zitaliiko kusinga nasingayo feesi prinsipo yagambye nti nno sente ezo lwaki temukkiriza ne bazimbamu kibuga naye asooka afune sente bamuwa omusaala gwe nga opposition leader azimbeyo kakalwali nekaba katini ekinoni oba eri gyabeera eri emagere naye asooka kwate ku musaala gwazimbeyo yagambye yasenye temwagala gitambuza mu nabe nyumba zaffe tayagala zitambuza yatambuza okwepiisa ankoleyo challenge ya buli mwaka tusubireyo concert ankoleyo challenge ya mpaka kuwulira bubi ku Megatron kuuli tugamba ati nobeera ngu subscribinga likinga ate obeerenga osharinga muzadde Megatron is my name nyingidde okulwamulira ageesigika ntandise ne Gravity Omutujju interview eno yagikola it was Sunday twali awo ku kafo bakayita Supremacy Lounge nakulabye twamala okuba omupiira abaliwo baserebu bangi waliwo Rain ng'era ono yewa Nupu waliwo DJ Shield waliwo Bushington n'abayimbi abalala baali bangi okubeera nti bakubamu omupiira gw'abaserebu ate ne bannamawulire twabakuba naye ne batubba leefu bamuwa ssente Gravity yawa leefu ssente ne batubba then after ne tukola yali interview kubeera nti tumubuuza ku bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda but especially mu entertainment zone awo nno abamubuuza ku nsonga ya Bobiwine kubeera nti yavayo n'agamba nti ssente zino ze balina okuwa abayimbi zalina okubeera nti lwaki zizimbamu amalwaliro amalala mangi oshegedde okusinga okubeera nti baziwa abayimbi remember Kenzo yavayo n'abanga ayamba nnyo abayimbi okubeera nti bafuna ssente oba zaali biliyoni mmeka ezaleeta obuze okubeera nti omukulu yasinzira wali ku kitebe kya Nup n'abanga agamba nti abayimbi bano ofere be baliko okubeera nti banyonyota bannayuganda ssente zino lwaki bazibawa ssente zino zazisobola okubeera nti zikozesebwa okuzimba kiruddu okuzimba okutereeza enguudo okukola biki naye bo ne bakwata biliyoni zino ate ne baziwa abantu abatono bwe bati abali mu kasaako awo nno Gravity we video n'agamba nti omukulu ono naye ssente zaafuna so okubeera nti azikwatako ne zizimba kiruddu ez'enjawulo remember bo bamanyi nti Bobiwine afuna ssente kaakati ye waavayo n'abanga ayogera ku mugaati gwabwe tebagenda kubeera nti basenfa that's why each and every time bamusindikira ebigambo ebikawo ku kiro omususa back then nina audio awo gyengenda okubeera nti mbaplayingira omukulu Gravity yali ku Baba TV yali ne Nurudini Ntege n'abanga awanyisiganya ebigambo ne presenter nga presenter agamba ebintu byebayimba bya kisiru so kansooke mbawe audio eno oba ku interview eno and then after nkomewo nsooke mbere nga njogera olutalo lw'abayimbi ne Bobiwine president wa Nup lugenda kukomawa ye lwaki each and every time bamulumba kansooke nkwe audio eno oba interview eno atuvanyuma nkomewo ne mwana omuziki gwe guys gutegeera kwepiikya mbuzi zakutudde ekikonoona abaana baffe ate ekibizo nnozimanyi ndituliraawo nga ntambula ku street ne ngamba leero tufudde eggwanga liggwawo n'akuba n'owulira nga babikonogana bano balaluba abantu bategeera nange leka mubuuzeeyo amalamu amaanyi lwonoona lutya taata nyimba mbi nnyo eggwanga lyaffe lifudde liweddewo abantu bayimba byakisibu kibi kye kirulimu ebibi bingi nnyo ngaki kati kwepiikya byebiki kwepiikya kitegeeza ki gomanyi kitegeeza ki nebuuza kuba ndi musajja muganda sibitegeeza tomanyi kyekitegeza kwekuba bifaananyi kwekuba bifaananyi kati gwe ng'otuliramu ezo sitole z'ebifaananyi ebifaananyi naawe muyimba ennyimba ezirimu n'owulira basebatta nga bayimba n'olumirwa ne bayimba luli mu kigambo kisebatta leka naawe basajja bayimbye ennyimba babasudde nnyimba kyaleka nize basudde nze basudde nze Gravity Omutujju owulira oluyimba n'otaagala nakuva ku mmere kati kyolina okukola olina okubeera kuza Pawulo Kafeero nobaagala nti ffe tuli balalu kati kyolina okukola olina kuba kuza Pawulo Kafeero gwe olowooza aba Pawulo Kafeero okuyimba bawummula amatu gonna n'ogamalawo
boto oli kifaananyi kikulabirako abaana baffe kati n'amatu gakulumye nawe muleke kutuswaza basajja mmwe olinga muli wa bisiyaga omanyi kyo bambirya lwaki olowooza nninga abantu wekomommakomomma wena weebuzaabuza okay gravity sebo omanyi kyo bambirya abakubi bangi bali okwo baagala kwegerako naawe leka tubeere kwono tubeere kwono kuvuma sikola ki era nkimanyi tovumye ayogedde kyawulira oyogedde endowoozayo oyogedde endowoozayo naye abayimbi tuli bangi gwoba osobola owuliriza Paulo Kafeero kasita Paulo Kafeero waali ennyimba za Paulo Kafeero weeziri eza Sebatta weeziri kati awo ng'owuliriza eza King Saha nga Gravity oluvaako ng'owuliriza King Saha anti ba TV awo batusibako ebiyimbo oba mubawa ssente ng'owuliriza King Saha ng'okyusa TV endala ekuba King Saha nagula emmotoka simanyi ggulu lyakuba neno otunula n'ogatulagawa kati omuntu ogamba emmotoka kibi omutujju mutuyambe emmotoka ekuluma emmotoka tennuma naye kati puroguramu namba abantu egenda kuva abantu kanfuna omukubi omulala ow'ekitiibwa ab'entebe batulabire. That is the interview. Back then bali ku TV awo abantu banyiivu instead of omukulu okuyimba abeera buli kaseera mu nnyimba zikole ki ziwemula. Kadi time round kanzire ku nsonga njagala okubeera nti nkayisaawo mumanyi obulumi abantu be bayitamu n'ennyimba batandise okubeera nti balumbira y'abayimbi bano nti be bayimba bya kisiru tebiyigiriza. Era olutalo lwali lw'amaanyi lwagenda okuvaawo nga Gravity anyiize era during that olunaku olwo omukulu yakubira omukulu essimu n'amugamba nti video eyo bagijjeyo naye unfortunately video yali yamaze dde okutambula nga tebalina ngeri yakugijjayo era yanyiiga nnyo naye nga jjukire yagamba omukulu nti amuleke twetwale naye nga ye omukubi w'essimu yali mukambwe nnyo okukira omususa ng'agamba nti ekiba kibeerero kangambe ku Gravity. Yes, nzirayo ku nsonga ya Bobiwine n'abayimbi bano anina interview gye nataddeyo awo twagikoze recently ne Eddie Kenzo nga Eddie Kenzo agamba nti omukulu yamugobya muki yali tamwagaliza kubeera mu Firebase era n'ekyabawula ne Mickey Wine zaali nsonga za sente batukukubira nti bagabana Mickey Wine yayagala ekinini naye ng'omukulu teyamuyambako kubeera nti amraisinga nti oba amuleeta nnyo mu kibiina kino ekya Firebase era ye yali tamwagaliza kubeera mu Firebase teyamusembezaako n'obunyivu we bulawo. That's why Bobiwine mwajja omutwe n'ayogera bamukuba era Eddie Kenzo talina kalungi kayogerera Bobiwine talina kalungi kayogerera bayimbi ate wano webeegattira nani ne Gravity Omutujju era Gravity Omutujju ye each and every time bamubuuza ku nsonga ya principle amuyisizaamu ddala eggaali. Remember waliwo abayimbi betugamba nti ba MK project wano wali Big Size Bebe Cool Eddie Kenzo Gravity Omutujju naye yennyini. Remember abayimbi abo baliko ne Mutubonga nawe naye abayimbi abavendooza King Saha n'atabeera nnyo we yamala okutegerera nti ayeetaaga amaanyi g'abantu n'asala. Remember abantu bano kyebeerabira ndowooza mwalabe ku kyagudde ku Fik Famaika yali abuze olunaku lumu okukola konsati neyeewanyisa principle nasimanya omusajja akoze by'amaanyi gundi nkiwasi yagyewandiikira n'ogyewandiikira yali mu luzungu ng'awaana omusajja. Remember Fik ono musooka okukola ekivulu yasooka n'abanga akola ekivulu nga tawaanye principle oba nga tali nga teyerinanyiza na kibiina nompo ekivulu ne kimusala naddamu nakukola ekivulu ekira kyali Coter Africana ekivulu weyawania principle n'avayo n'abanga amuteekayo nti mama Solo yambala tugende tuwagire omukulu najjuza kati this time round weyategese erugugu yazzeemu okukozesa akatiba keekamu awaana omusajja ne bigaana abantu mbagana okubeera nti bajja mu bujjuvu oba okubeera nti bamuwagira era erugugu yabadde ewuuma nga eko mweziri. Kati jjukira nti Fik Famaika akolagana nnyo ne Eddie Kenzo era nkulayirira ali mu team MK ekubaani ekuba Bobiwine. That's why Bobiwine buli waavayo okubeera nti ajjayo omutwe ayogera ku nsonga y'abayimbi bamukubira ddala mwe muri statement ezigamba nti gw'ogamba mbu ssente zino zibatuwadde naffe tweyagale bazikwate bazikolemu zikiruddu sima bazikolemu enguudo ebitojja kubeera nti obyogera ffe ssente zino baziwa Eddie Kenzo azituwe twezimbira amayumba twegulire emmotoka tweyagale kuba naffe bannayuganda tetugenda kubeera nti tusobola okubeera nti tubayambe mu bizibu byonna abaavu bajja kubaawo n'abagagga babeewo tewali nsi esobola kubeera nti erimu bagagga bokka
abavuka baboneebona abanaku naffe abagagga tweyagale. So abayimbi si basanyufu ne Bobiwine, ne Bobiwine sanyufu eri abayimbi. That's why naye wakwata emmansu za kazindaalo abakubira ddala each and every time naga kamba kube embogolozi. N'ensonga ndowooza eya kimenke. So Alien Skin yasoka n'abanga ajja n'amaanyi ate jukira nti yajja agamba nti byonna mubikoye naye temuvumangani Bobiwine. Naye wayitawo akaseera akatono n'akiraba nti amaanyi agalina Bobiwine yaani n'abanga naye amuleetera ne beereetera whereby kyaleetera okwawulamu. Omukulu n'agamba nti nkoze ne fuupu nga ne nuupu weeri. Awo nno jukira nti omukulu ye yalinga akola bibi nga yakola bimuyisaawo abantu ba nuupu ne baba nga bamuleetera. Till now olutalo lukyagenda mu maaso whereby kakati balujje nti luli ku Bobiwine ne Alien Skin kati baluzizza ewafiki Gaza. Bagamba nti ono fiki Gaza ewaffe. Remember abadde ddyo obaddeyo gundi weba sabukuludde documentary yaleetedde vije muno ebizibu gwe naleese wano n'agamba nti police emuyiga okubeera nti yavunudde movie eyo. Fiki Gaza yazze era bamulaze support yabadde y'amaanyi n'olaba nti laavu gye bamuwa olwani Alien Skin okubeera nti bo baagala bamukube bamunalizeewo ddala. Olutalo luli social media lulaga nti Fiki Gaza ne Alien Skin terukyali lwa Bobiwine ne Alien Skin wano lwavuddewo. Kibanda ye Bobiwine bamujje mu bino principle kati luli wa babiri era back then ndowooza olutalo beekuba nako nga balwanira ani asinga ghetto ani azitwala biki. Kyenayagadde okubeera nti Alien Skin ennaku zino takyajjayo muto okubeera nti ayogera ensonga yonna ebintu yabivuddemu asidise abaana be balwana entalo zaabwe. I think that was a nice move okubeera nti tayogera taleeta nnyo bigambo nti oba yogere ku principle ye yasidise bibye akuba muziki gwe abenga agenda masa n'olutalo lukyagenda ddala ku social media. So g'oteesa ki ku nsonga ya omukulu Gravity okuva n'abanga alumba omukulu agamba naye akwate ku ssente ze azimbe zikiruddu zino akole ku nguudo alekera okubeera nti alingiriza kano akatono abayimbi ke bafunye. Yes, ku Megatron kwoli tugamba nti nobeera ngo subscribing liking ate obeera ngo sharinga ku mawulire ageesigika. Muzadde Megatron mayini tulina stories nyingi awo twalese Ashraf Ssemwogerere weerabudde Bobiwine okubeera nti yeegendereza President Museveni tagala kubeera nti bamulabisa abantu abamulabisa atabalaba bulungi. Ne tuba ne story ya VJ Moon eyavunudde a movie oba documentary ya Bobiwine agamba nti yali mukutisibwa twamulesaawo. It's an exclusive interview eri awo ne Eddie Kenzo ng'alumba Bobiwine agamba nti tewali kye yamuyamba ne mu Firebase yali tayagala kubeera nti asemberera ku kibiina ekyo.